olukonzikonzi lumulidde mu magandazi omugangazi taabuuza embuukizi okujjako ng'atawanyiziddwa embuukira bizizi. Kati nno nange omubaluuzi ntudde akasimula nsuwa eno ku nketo y'enswaswa etannaba kuleega musekera nnyuma ogukyali omugalala oba ogukyali ku mabago. Kale nno nammwe mbalagira eyo mutuule engeri y'ekibumbi oba olukukuzambugo ku kitentegereete ate munnange ekyaliriddwa ku musala. Muyinza n'okutuula ku bitowoolo bwe mubanga byebyo bye mulabako gwate lwaki nedda kubanga ekiriko atuma namukaga atuga mutereere nze bwe ntyo bwe ŋŋamba mulyoke muwulirize bino mbalojjere. Nze Musisimboosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge yamuvule nantagwira kye yakimu kiwoowolo munnyo gwa vvu atalina mazzi tali asaava omwana ow'abamejja omukenkufu mu lulimi luno olwa Ssaabasajja era mu butuufu kawoomya lulimi nkugambye omusonyi waalwo era omukindikizi waalwo akindikira oluwayo okufaananako kawanko bw'akindikira empuwa ku mitaliko. Olwo nno mulyoke muwulirenga bwendojja mukimanyi nammwe embogo oluzijja ku mbagulizo bazoolekeza kkobe ate obwojo obweggembe bulabirwa ku kkomo. Kale mutereere ku byeŋŋamba ndojje olwo ndubavire ku ntono ng'omuyala atuuse munnange we bajjula mbabuulire ebyaliwo ku miyunju n'ebyo ebyayolekera mu mirembe emikookiro ng'ate munnange emirembe egyo mmwe twalabira abakenyi n'abakunta abange bwebeera nsalwa mukkirize eno yatiitiwalidde ku mbuutu. We bityo bwe birabika kale sijja kulinda lumirangota kubeera nga lukuba embuutu wamu n'okubeera nga luseruliza ettwatwa nga luseruliza ate ettandula mu ttwatwa kubanga bwe luseruliza ettandula mu ttwatwa olwo guba gujabagidde enkeerera etyamu ne bweba ntimbiri nga lwaki nedda mukkirize ebindeeta ekipayopayo ng'ekikuta ky'omupaapaali oba ekikoola byebyo ebyokusomesa olulimi lwa Ssaabasajja. Era ng'ekyo nakyeyama ne ŋŋamba nti yeemazinga nga tennaba kummengeyeza kiki kyenyinza okusasula Obuganda nga nze Munnabusiro. Ate nammwe ne mubeera bantu balungi nnyo ne mumbeera mu mugongo ne mugamba nti Munnabusiro bw'aba yakutte enkasi atujja kumubeera naffe tujja kubanga tumuwagira muguno omulimu gwalimu ogw'okubanga asomesa n'okubunyisa olulimi Oluganda. Mbeebazaako mwenna naddala abawuliriza maloboozi gano gempeereza naye n'otawulira wekka wabula n'owaako ne banno nabo ne banyumirwa ng'ate bwe bayiga. Olwo tuba tubunyisa olulimi lwaffe Oluganda naye n'osanga oli ng'agamba mbu ate kaakati olulimi olwo nga lukambwe olulimi olwo nga luzitowa nnyo nga lugumu banaye nga lukaluba onooluyiga otya okujjako era nga weesunzi kulaba ku kitabo Olulasangeye kubanga ebigambo bingi by'ojja okuwulira ate nga tobitegedde naye ng'ojja kwetaaga nawe okubimanya. Kale nno ekitabo Olulasangeye bwe ntunulako mu ddugulugu lyakyo tulabira ddala nga tunaatera okukituuka ku nduyiro. Kale nno ennamba yange nga bulijjo WhatsApp +27 682 3083 njibasomera mu ngeri namwe gye musobola okugitegeereramu kubanga ekitabo Olulasangeye n'Abalasangeye bo balumye n'ogwengulu nkugambye bafunvubidde kuno kufunvubira kwennyini okufaananako akaaluka mu ggi basobole okubanga ekitabo Olulasangeye wamma kikuba oluku mu mutwe mmwe mwerinde kijja ng'ow'obusa yeerinda lubale otegete. Kale sijja kulinda ate mukonzi kugoba Nalubongo olwo mbeeko ne byendojja alimu empewo otalagwa muliro ninde kimu kufumita kabuulwa nga lugolera ebuuse. Abange olwaleero nzize okubannyonnyola ensibuko y'erinnya Nnyendo. Waliwo ko omuntu ali wano nga yazaalibwa mu Nnyendo gwawuliriza bino omubaluuzi nga abaluula nze mubaluuza nti awuliza omubaluuzi amatata bagajjako ebikalu oli wa mu Nnyendo obanga ennyendo eyo olinayo omuntu wo. Bangi bali ku Nnyendo naye nga tebamanyina kumanya lwaki ekyalo Nnyendo bakiyita Nnyendo. Abeebuddu mmwe mwewaana nnyo mukwano gwange Mathias Walukaga yayimba oluyimba mbw abeebuddu simanyanga abantu beebuddu mbu tuli bampisa abantu beebuddu yaloja bingi nnyo bigambo mbu Walukaga wayogera bingi bibikirako omutwalo kati nze Munnabusiro olwonze ŋŋambe ntya kuba ate by'omu Busiro nabyo lwabwe tabinyumya naye bingi. Ne Vincent Segawa bonna jujju ne mikwano gyange kati mukwano gwange Vincent Segawa naye n'abaako engeri gy'ayongerezaako mu ngeri y'ennyongereza tebambye oluwandagize lutonnya ku nnyanja nga naye ayimba ku buddu. Abange lwaki mukola okutusoomooza
bwe tunatandika okulojja ebyebusiro mu nsokeesoke empola naawe mukwano gwange banadde ow'ebulemeezi omulya nnaka era omulumikataka bwe naabirojja ebyebusiro mu ddumbizo onoovaawo wonaaba otudde ng'oli mu kwekeserera gwa nnakazi obanga oli ku bwege eriwolotadde okuli omukono gw'embuzi oba omuddo gw'omu lusambu onoovaawo oba onoosigala ogalanjuka okufaananako walutta eyakuse oluwombo lw'ekkeera. Kale bannabuddu musembere wamma kino kyammwe naddala mmwe ab'omu nnyendo obanga oyinza n'okuba nga gwe ekyakutwala mu nnyendo wali ogenze kwerula buko ntegeeza okukyalako ku buko obanga wagenda eyo mu nnyendo kagabimbya mu nsaka ntegeeza omukyala mutindiza bikongoliro n'ebikolokomba mu nsaka nga wamujja eyo mu nnyendo olinayo obuko kwegamba obuko ekyalo ekiriko obuko kye tuyita ekyalo nsonga nnyendo wawasaayo oba olinayo mukwano gwo n'abalala bangi ab'omu nnyendo bano ab'ebuddu waliwo atamanyi nnyendo naye ekizibu wekiva babuuze nti nnyendo lwaki bamutuuma nnyendo awe wagenda okuventanya akabi kaliva gy'olinga eyatta n'omusota omukago. Kale nno bw'oba okitegedde kawumpuli agenda tokuba emisota bakulagirira eritta engabi ate oyokya binsambwe mwafuna munnabusiro mwafuna ekkula kati nze kamba nnyonnyole lwaki nnyendo bamuyita nnyendo. Edda ennyo waliwo omwami oba omusajja gwenyinza okuyita omufuzi ow'omukono ogw'ekyuma kiri kyali kijjolooto kya musajja bano abafuga nga bafugisa mukono gwa kyuma abasira nnumbu bennyini abatabayira zigenda n'amazzi mwalimu balabyeko mubalaba abafuzi ab'engeri eyo beebo. Kati omwami we bali bamuyita mukudde yali mu butuufu amakanda yagakuba mu kyalo ekyo kati kye tuyita nnyendo. Naye Kabaka Jjunju yatabaala omusajja oyo mu butuufu yamutabaala ng'agenze okumuwangula. Ekitundu ekyo kyalimu abanyolo bangi kyali kitundu kya bunyolo era mufuzi waakyo yali munyolo era mujjukire nti nno ekigambo pookino kitegeeza mufuzi wansi kigambo kya lulimi lunyolo. Kati pookino yewe ssaza atwala buddu kuba ssaza lyaffe lya Buganda lya ddanyira lya byafaayo bwe natandika okubirojja nga nkomyewo wano mujja kusaba ne ku ggwata ly'amalombe nze mbabuulira. Naye nnyendo musajja oyo yali ayina olukuunya obanga ayite kasiikuuza akakubye mmombo ze nga yajja na bigere byayo. Leero kaali kajanja kennyini akannamukazi omu nti omwandu tunaagukisizaawa oba akeewaniko ng'akaamakowe ogalabaga walampa waggulu olowooza ganaabalendeko eŋŋonda kubanga omusajja ono okumanya nga yali alina akabagizi akatalojjeka yalayiranga abantu oba yagaananga abantu okwota omusana nga ye tannayota. Era etteeka eryali ku nnyendo okwo n'obuddu ebitundu ebiriraanye awo nti bw'akamba amala kwota musana mwe mulyoka mufuluma mu nju zammwe. Kale teebereza era yabagaliranga mu mayu ne babeera omwo n'ayotako saawa 2-3 awo ali mu musana ayota saawa nga 5 olwo abantu ne balyoka batandika okweggula okuva mu nju zaabwe. Yembeera yamukudde bw'akamba naye nno omuzzukulu ye yamutta togayanga muzzukulu ye yamutta naye yasindiikirizibwa Kabaka Jjunju era n'awangula. Wabula waliwo akabira akaali kayitibwa Misaali akali mu kitundu ekyo omwo nno munnange mwalimu oluzzi luno baaluyitanga Butambogo muno Kabaka Jjunju mwe yasenanga amazzi ag'okunywako era yasenangamu na nnyendo. Ennyendo muzimanyi bwenjogera olwendo mu bungi tuziyita ennyendo okuzizza mu bungi kati ze njogerako ezo. Awo nno olw'okuba nti nno Kabaka Jjunju yakwatanga ennyendo okusena mu luzzi olwo Butambogo mu kabira ako kenjogeddeko ak'Emisaali munnange erinnya nnyendo we lyatandikira. Kati gwava ennyendo alina akakwate ku nnyendo gwe munnabuddu tambuza weereza munno ategeere lwaki ekyalo kyaliko oba kyawangalirako oba gyasibuka lwaki bakiyita nnyendo. Tambuza eddoboozi lino nze munnabusiro abange ebyo bye nazaalibwa okukola naye nze nga nze munnabusiro ndiba nfuna ki nga akasiimo okubeera nti nno
ebintu bino mbyoleka Obuganda naye kale Lugaba yamanyi kyabateeseteese njagala ntumireko ko lwaleero abalasangeyo mwenna gye muli Munabusiro mukkirize nti abatumidde ntumireko ku mukyala Mange Omumbejja Nasiwa Jeni ku Lwentebe ntumiddeko ne mwannyinaze oyo Omubeere Nantongo Shadia mutumiddeko ntumireko ne kusenga Nannungi Joani abange ekiganira mbegera mmere kugwa muki mudiro byobwerere bizirwa balungi nsiri teri antunku naye kyo mukitegedde temunyoma yali muzzukulu yatta mukudde ate serwali lundi lubale we bukojja akutonyoma mukkirize ndifiira wabugumenye njejjira ku kibanyi naye tolya kya munno gwe noonyoma otegedde nze bwentyo bwe njagadde okukandula olwonsiibule kubanga ekiruyi ekingi kizaala ekiruba ate neme okutuula olubuti wano munnange omubiri watula mu balungi ekiruyi ekingi kizaala ekiruba kale sijja kudda wano kutuula kantundubiru obudde bugenderedde Munabusiro wendi nnyo mbagaliza ekiseera ekirungi awangaale Serwatika Lwataka Nyanta tungibwa